dadi kusonga yorulimi. Orulimi yorubali kuzi sabatia. Aba mtuwa kila abanyi kwa. Aba munechigano dukoze sabatia. Anga obado ofuka midewan. Ngukute voti msajia mkuru woyo. Otani kukutambula. Deni. Bumalo kukoze sabuta ulobo uberenga buanja ulo. Mbomchala babanga. Na alikiri ya bulunji. Yari madeno utaule wenga busatundoza. Walo wakata ulaka. Kota tia kukwatu. Teka mukama kota tia kola chinga. Kali faini. Kali kirini. Kirini ingako. Deni kati. Ugenda kuda wansi. Sometimes change position. Ntigwe. Okole. Baka itanga. Kasao kamanda. Tuwa itanga. Insao ya amanda. Omuntu nakuteeka omutwe ne gudda wansi amagulu ne gadda waggulu. Kati bw'oba ng'owulira nga abamu abasajja abamu tebasobola kontrolinga malusu gaabwe nga bamangi. Ate omukyala bw'anaagalabako gajja mutawa. Ate luli twagamba nti amalusu ago bwe gaba nga gagenda wansi ganyogoga ne gatta appetite. Naye jjukira kano k'okubyeko wano kaleese ebbuguma eri ery'enjawulo. Kati kiba kitegeeza nti bw'oyawula wano bw'oti mwanga ogenda kukwata amatama gano engalo zino zibeere nga zikutte wansi naye ng'ate toyingidde munda toyingidde munda singa onookola kali akasawo k'amanda ojja sobola okukwata bulungi nnyo wansi bw'oti nga toyawudde wano wansi wentegeeza wewali obukyala omusajja w'ayingira gattawo. Ng'ogattawo na ttama lino n'eryeno. Kati omala ogattawo na ttama lino n'eryeno. Engalo zino zibeere bwe ziti. Kati gw'ojja sobola okufuna olulimi luno nga lusobola okuloteetingira ku balongo bano waggulu. Emikono gino nga giri eno. Sapooti ogifunye wano. Zino engalo zigasse wano. Nti olulimi luno bwe lunaaba nga luva eno waggulu ng'okoze ensawo y'amanda lujja kuba lutambulira ku balongo bano. Ng'osobola n'okwawuzaamu n'omiima n'ota. Buli w'omiima abalongo bano ng'obamiimisa lulimi mumwa n'osika bw'oti n'ota tebaluma ng'akozesezza engalo kubanga engalo ziyinza okuba nga z'amaanyiko naye bw'omiima ng'okozesa lulimi omusajja gw'omiima nsobola okukwata engalo eno bwenti. Ninjita bwenti. Kati ojjukira bw'omiima w'oti luli olulimi n'amannyo lujja kwegatta lukwate wali naye toluma. Osobola okukwata ekintu kino nga tolumisizza mannyo. Nsobola amannyo ogakweka eri munda naye olulimi ne lujja n'oba nga tosobola kuluma muntu n'osika n'ota bw'oti. Kati awo ojja labawo enjawulo. Naye bw'onooba ng'oli bw'oti ng'oli eno wansi ojja kukitegeeza guno omukono kujja kwawula wano. Okwate eyali kutte waggulu ate eyali kutte wansi ate okwate waggulu kati awo ojja kuba ate toli ku balongo. Oloze kuki? Bakayita batya ako akantu. Ama batulaba bakayita batya. Bakayita batya. Ti abalongo. Abalongo bano bwe bavaawo waliwo akantu akaddawaawo. Bakayita batya. Nti kati bw'onookwata wano gine ttama n'erino n'onyiga bw'oti kagina engeri gye kagenda okuvaayo bwe kati. Kubanga kalimu layers kagenda kekola. Singa wali olabeko kano akagaati ke bakola aketoolola bwe bati. Nze nali nkoze ndabyeko mu bekeri. Waliwo akagaati ako ke bakola ke bayita akakagonja. Oba mwe mukayita kaswitiro naye ndoza kakagonja omuntu akola bw'atyo akaŋŋano ne kakola ng'olugalo bwe luti akaswitiro olwo kaba kawanvu bwe kati naye kali bakateekako kakoyiro koyiro gundi ekizampu ebeera ya koyiro nti kekolamu nga engeri ya koyiro omubiri ogwo guva wabweru nga gudda munda. Kati bw'okola bw'oti ogenda olaba akabiri kali akasembayo nga kali wabweru ako k'oba w'onyweza wano bw'oti kati ako k'oba oconcentratingako n'olulimi tokaluma wabula abantu batera kukola nsobi kyawo
What we agambi bawe insovine solution kan. Awo abantu abamu bateka wa manyo. Na aluma bulumi. Ee na akaluma jukira bonoka ko nyaka erinyo. Ogenda kanga bukanzoli. Koze sakatipu ko lulimi kana akasemba yo. Ate nga toka ngumiza onyo. Wabula nga keto lorera kuli. Kuli kwenyine. E, karo tetinga. Tene kamala ne kambu kabweka. Tika tipu kolulimi yako. Rotate, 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 rotate. Tene umaloka ambose. Kati umaloka kirizeko wansi. Wansi wakao. Walua akantu akenja ulako. Akatuli ako. Akaita muamazi. Kali wansi hao. Wansi wako. Eee. Akatuli ko mugaso gwako kufulumya mazzi tekalina nyonyogeze. Sinangwa ko ulimi ne nkoze so ulimi nyendu twalawo. Dalamba sina chenkoze. Kati go mwami atolo bokoze eki. Ato instead of ozi bikide wana mazzi ugandise. Naye cho nya nga wenzigula. Amazzi gaveno obwagazi buveno obuleetagana amazzi okuyita wano. Ne Uncle Daddy, if it were the one to Sarah at the cafe, I come up in a stiff sink and I'm going to go to the car, no, I'm going to start.